Bannayuganda bannange, nja bategeeza ekizibu ekigudde eri abasuubuzi baffe, nti abasuubuzi baffe baludde nga balwanagana, kati kumbi kulwanagana ne gavumenti, kuba buli omu ajja kutegeera nti obusuubuzi mu ggwanga muno bwebadde ekiddukiro kya buli omu. Abasuubuzi gino emyaka 2 gibafuukidde ekikoligo, kubanga mujjukire luli babasiba ne bamala okubasiba, emyezi gye batusiba nga bazinanyini akeedi basibye ebizimbe, naye bwe batuuka okuta bananyini bizimbe ne basalawo okubasaba sente z'obupangisa, obupangisa bwe baali tebakoze. Kuba ajjukira mu ebizimbe bya keedi ababiggala be bananyini byo, kiriko omuntu akiggalira wali ku geeti n'amanya mu teri alimu. Naye basenkulu bano bajja ne baggala ebizimbe ebyo. Bwe bamala okubiggala, ate era bye babiggulawo ne bagamba nti wadde mumubaddeka, naye ffe tetufiirwa. Abasuubuzi nga bafiiriddwa ebintu byabwe biyitibwa, waliwo ebintu ebiwumba, baggaliramu ebyokunywa ebyexpiringa, baggaliramu ebyokulya, baggaliramu engatto, baggaliramu amaliba, baggaliramu byoyinza okulowooza byonna byogamba nti ebiwumba. Ebintu ebyo ne bifa nga balina zirenti, balina emisolo, bali balina sente za banka. Gavumenti ebyo bwebagigambanga, ngaogira nti Mwami Museveni agamba banayendoli ijja kwogera nabo, zibbanga ajja kwogera nabo. Kati abantu badde bakyalwanagana n'okumalayo sente ez'emabega, kati ne bajja ne babaggalawo. Ku luno bwebaggalawo, era Mwami Museveni yalanga kiro saa 2 kutanga ne saawa 4 ekintu kyeki kisibe. Kakati tuuka mu Juni, URA nga ejja ng'egamba mujje muleete ebitabo byammwe musasule omusolo, ekiyitibwa mu Luzungu tax returns. Kakati bali ebitabo byabwe biri mu gundi zaabwe, biri mu maduuka gaabwe, biri mu sitowa zaabwe ne sente zaabwe gye bazigalira. Abasuubuzi bagamba nti bwe mutaleeta, URA nga bwegamba, mutaleeta mpapula zammwe, tugenda bassaako ekibonerezo bayita penalty. Abasuubuzi basabye URA ebawe emyezi 3, gavumenti ekaanye. Naye gavumenti luli emabega yatuuka nebaako abantu beyambako gyebayita gundi economic stimulus, nti beyambako bave mu mbeera eyo. Bawulira mawulire amakampuni agaweebwa, naye nga teri amanyi gaweebwa. Kati gavumenti erina okukimanya nti obusuubuzi mwemuli abantu abasoma ne babulwa emirimu, mwe muli Bannayuganda abamu abalemererwa okusoma nga tebalina ssente, nga ne gavumenti etaddeewo masomero, mwe muli Bannayuganda be bagoba mu byalo ne bagira amataka gaabwe, gavumenti negatwala, abantu abali mu gavumenti bagatwala ne babasasula kibayita okulirya obusente mpa obukwaga. Kati abantu ne bekwanyakwanya ne bajja okukola obusuubuzi. Gavumenti be bantu olwaleero bemuliko olwaleero, be abantu bano be bakuŋŋaanya omusolo gavumenti ogugibeezaawo. Gubadde gukyali olwo, Mwami Museveni n'atuula n'emikwano gye abakola egundi, abakola engoye buzindaswe mu Uganda. Tukizudde nti abantu abo engoye zibafulumya ziri ebitundu 3 ku buli 100, 3%, naye baagala nti abatunda engoye zonna eziva ebweru balekere awo bali batunde, naye nga basobola kufulumya ngoye ebitundu 3 ku buli 100. Naye nga mu Uganda bw'onoonya gye batunda cotton tetulabayo. Mu Uganda gy'onoonya gye basunda silk, gisole gye balima cotton taliyo, silk buno enkente ziriyo n'ebirala ebikozesebwa. Kati bano abantu nabo baleeta ngoye, kati bo ne bazituuma mu raw material, teziwa musolo. Naye nga nawano bw'otuuka mu Kiyembe waliwo bannaffe Abakola, abali mu byalaani nga batunda, batunga amasuuti, naluno esaati yatungibwa wano, batunda, batunga engoye, olw'amasuuti ag'abaana abawala agalabika obulungi, amagomesi, abo nabo tuyinza ziyita industry. Naye abo mwami Museveni si bayogerako, ayogera ku balala. Bw'otunya oluguudo lwa Luumu, Kiyembe, Market Street, Beni Kiwanuka n'akeda ensinga n'abaana abawala abalemereddwa bali mu ngoye, kakati bazitaddeko omusolo. Olwaleero Uganda yasayininga endagaano gye bayita World Trade Organization, yekwasaganya ensi yonna mu nti ebyobusuubuzi ku international scale tunabikola tutya. Ne bagamba nti ne bawa enkola ezina zibalagirako omusolo. Omusolo tunagugerekanga tutya? Gyoyinza okuyita GATT, yekola ku taxes and tariffs. Negamba bwe tunaabanga tugereka omusolo, enkola enasooka enaabanga gye bayita invoicing method. Invoice, oleeta empapula zokuliddeko ebintu, naye omanya nti okuzira 100,000, ne bakugjako omusolo. Enkola endala ne bayita identical method, nti oli bw'aba aguze ebintu bagerageranya neyaguzenga ebibyo. Bw'oba waguze gomesi ya siriki ne mune yaguze ya siriki, musasula zezimu. Newabeerawo endala, similar method. Similar method, ebintu ebifaanagana, ebifaanagana, nowakati tugaye mbwengoye, mbwengoye zinavanko, oba ntugamba mu nti Bic ne Nice Clear zonna peni. Naye kati mwami Museveni ebanne mugezaako okugoba abantu mu bizinensi y'engoye, baleese omusolo ogutamanyiddwa nawe gye bagukopye, nga bagamba mbu kati engoye banazipimiranga mu kiro. Engoye eza bbeeyi zo tezizitowa. Engoye zoyinza okuyita ez'abantu kakadde, ez'abakadde baffe mu kyalo, zinayiro biki ezo bona, gundi zibulangiti, gundi mupakasi yalimyewa, ogenda kuzisanga nga zifuuse za bbeeyi, ng'ekizifudde ez'ebbeeyi gwe musolo. Mwami Museveni yataddeko omusolo gwa 3% ku buli 100. Olwaleero omuntu eyalibadde aleeta konteyina ebadde esasula miliyoni 800, kati egenda okusasula miliyoni 308. Kati bwe yakola bwatyo ng'abawandikidde minisitule ya finance n'aba URA bateeke omusolo ogwo, ne balagira ne bongeza URA triliyoni 2 ku sente zebeetaaga, nga nti aha, kati ku musolo gwe mulina okukuŋŋaanya, tubongeddeko triliyoni 2, nga basuubira mu sente ezo zigenda kuva mu ngoye. Abasuubuzi, zi konteyina ne konteyina ziri enakawa, abaali basuubudde nga tebannamanya kintu ekyo. Abasuubuzi abalala babaddemu kakati olwaleero ebintu byabwe babireseeyo, babivuddeko. Abasuubuzi luli badde bakyasaba nti mbawe ebintu byabwe bagende babitunde, nga bakyabona abaana balandirwe nakyo basa temubafaako. Kakati negujja bagira negujja mu musolo. Mwami Museveni, njagala kukutegeeza, gwe okulowooza nti abantu bemuyita Descendants Resistance Army, abaana n'abazzukulu abaabo bemwalwana nabo, nga bemulowooza bokka be bagenda okukola obusuubuzi, kigenda kuba kyabulabe eri eggwanga lino. Ba Museveni, kiddamu, abantu abo bolowooza nti bokka bagenda okukola buli kimu, kuba mu gavumenti abalamu abagobayo kati bali mu private sector, ate ye babeezaawo. Kati gwe okutte obajjeeko kakuba bano abaana nga tebamanyi kusuubula. Olwaleero obalaba bamuwa, agenda mu kizimbe nga tasasula rent, tasasula musolo, kumpi ga buli kimu talina kyasasula. Kakati ate mubongeddeko okulemesa bano ose tekibanga kyekino Dr Samson Seka kyeyatugamba, tuve mu kibuga tudde mu kyalo. Naye ate mu kibuga mutugobyeyo, mukyalo mutugobyeyo, tuzze mu kibuga nabo mutugobamu, katuddewa bamwana? Adamu. Oba mu abantu bonna bonna abali awo mwagala baddewa? Mwami Museveni, oli musirikale, okimanyi ne bwokola ambush, bakugamba okukola ambush olina okulekawo gap gwogoba abeeko waddukira, kuba singa tabaako waddukira naye n'alwana ayinza okufuuka hero nga akugudde mu malaka. Tukusaba, mu Uganda mwokka mwe muli record nti omuntu akola mu gavumenti n'abeera omugagga. Teri nsi bantu gye bakola mu gavumenti babeera bagagga. Abagagga babeera mu private sector. Oyita zinajera ziwa nga bakulaga mu ezo sente ezo zaali z'oluguudo Northern Bypass, ekyo ekizimbe ekyo ekyali ekyagundi, ono PS wa gundi, ono bw'obuuza omusaala gwafuna tegutegereka. Ate abadde abayamba okufuna obusente bwe mubba, kakati baaba ne muguba mu bizinesi. Njagala okuyita abasuubuzi n'abasuubula ebirala, kubanga waliwo abaana abadde bakola zi frame z'ebyalaani mu Kisenyi. Kakati okubanga engoye ozigobye, nabo tobawadde mirimu oba obagobye mu mirimu. Waliwo abadde bagaba emmere nga bagabirira abo, oba obagobye mu bizinesi. Wona abantu mu bizimbe byammwe ebyo ebiganye okujjula, abadde babijjuza nga basuubula ngoye, bw'onaabagoba mu ngoye, ani agenda okupangisa mu maduuka agamu? Mwami Museveni, muleme kwekyaya abantu nsi yabwe. Abantu bawa omusolo, temulina kyemubakolera, temubazimbidde masomero nti abaana basoma bulungi, temubazimbidde malwaliro kugateekamu ddagala nti bw'anaagendayo, kubanga twakyekuluno olwa COVID ng'abantu babasaba miliyoni ne miliyoni z'essente. Abasuubuzi bano mwabaggalidde, teri kimuwadde. Bali bemuyamba era bemwayongedde. Mwami Museveni, Bannayuganda mubaagazaaki? Bannayuganda temubaleetera okwetamwa. Njagala mubeere nga Ronaldo. Alina musambi munne gwe yali naye nga muto, omuvubuka oli. Tiimu yajja, ba scout nga bazze okubakima, ne bagamba nasinga okukuba eggoolo gwe banaatwala. Ronaldo n'ateeba ne munne n'ateeba, munno n'ateeba, Ronaldo n'ateeba. Ng'etekyeza atera okuggwayo, munne afuna omukisa ogw'okuteeba, munne n'atateeba omupiira n'agusaliza Ronaldo, Ronaldo n'ateeba. Pogba namubuuza, "Lwaki tewateebye?" Naga, "Nalabye ng'ekitone kyo oyina bingi by'osobola okukola mu mupiira, nze ogwange munka gukobe wano." Ronaldo era wali abava Ronaldo gwe batwala muyimayi, Ronaldo n'atuuka n'afuuka owettutumu. Naye Ronaldo n'ajjukira mbu singa teyali muvubuka oli, osanga singa ye yakoma eri. Agamba amukoledde ebirungi bingi ng'asasula. Abasuubuzi bano mwali badde mubakolera enguudo, mwali badde mubaterako security lights, mwali mbadde nga mubakolera ebintu ebibayamba, embeera ebayamba okulaba nga bakola obusuubuzi. Oyogera ku bava e China, ani yasooka e China? Sigwe mwami Museveni gye weewola na ideology gyozikola. Kakati enyonyi enkulu ekiriza abato okubuuka, kakati gwogaana contract z'enguudo oziwa Bachina. Kakati oba tulaze mbu ebintu kyoyinza okuyita waaka kiva China. So n'olwekyo tukusaba abasuubuzi baddiremu, n'abasuubuzi atali mu byangweyi muleme kufuuka zirindaba olwange. Bwe bakwata kuba takisi, aba bodaboda nabalowooza nti ogwo mugano. Emabega eyo bagenda ne bakwata ku bano abasuubuzi ab'engoye enkadde, ab'empya ne bagamba nti aha, bakutte kwabo, naffe tusobole okutunda. Ekikutte ku munno kino bakira kiri atabaala. Tuleme kubeera nga pasita eyali mu kampu z'abanave z'abanazi eyagamba nti Hitler bwe yali atta bannamawulire musanjega, kubanga saali munnamawulire. Hitler bwe yagenda ku bantu abakozi abebibiina by'obwegazi, abakozi, trade unions, nagamba sanjega kubanga saali omukugu. Hitler bwe yatta Abayudaaya, asanjega kubanga saali omukugu. Bwe yantukako teri yali asobola kwogera. Kubanga saali omukulu sayina njogerera, mwegatte ngaabasuubuzi, naffe abagula ebintu byammwe tubeegatteko, tulwane okulaba nti eggwanga lino libaamu obwenkanya, ng'abantu batterawo emisolo egitali mitemo. Kubanga nange olugoye ne lunazikekkereza lutya, engoye zino zijja kukaddiwa, zijja kuggwawo, twetaage engoye endala. Neyanza nnyo, neyanzeege. Mukama abakuume.